Asante sana Bwana. Asante sana Mungu. Asante sana. Wanike mikono sinzi. Hey Agi. Nayo laba bwenyambadde. Onyiridde kichovawo. Ku Sunday no nakatonya mbaserere. Kulike serere kati. Mbaserere eri mu East. Otulete ku Sunday. Ku Sunday ndese Irene Idubu. Let you yawe yoyo waling. Let you yawe yoyo waro karakara. Let you yawe yoyo waling. Let you yawe yoyo waro waro wara. Let you yawe yoyo waling. So mwana mlenzi bino bye muleta simanya senga simanya bichi ono mwana akoze bintu bi byanyi bilili yoleng taking mo paraya yoleng mwana karakara bilili yoleng hello yawayo yoleng mwana wara wara bilili yoleng taking mo paraya yoleng mwana karakara bilili yoleng hello yawayo. A very good evening to you all. Thank you so much for watching Rest TV. Mulabu wafe omulun vien kwa ni design yoku program The Bride of Bliss. Munu nga matukutusi zako emikolo ezo kwa njurasa ko nembaga. It's always the time like this, 6 p.m. Mbera nyingi deolero, ntandi sena luzungu luri, anti tucharimu mbera ya kuini na kuteka ko king. Okay, I am the king of this thing, the bride of bliss. Nyingi deo, mba kobo yita, jojo sina, yita babatu bao, enajana nkumbibo nabagambe, echiriko. Rest TV, Bride of Bliss. Nelly Williams is my name. Munzikirize, nkole mukatono bweti. Nzije nkunyonyole, chichi chendese, luachi nyamba dewenti. I am going to tell you and take you through everything. God bless you. Keep around. I am coming back. Let me know you willing. Let me know you wanna cara cara. Let you yell with you, what a water, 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 what babuza ko mwebale kwe kumira ku Rest TV kino no chemukola che chisinga kubazino zezimu ku TV eno yemu ku TV ezo bwakabaka TV erete bitesitaza obera no mwana wo obera ne mwami wo obera ne mikwano jo no labanga teri akuba ku mukono ngate to swala amanya nyongero gabagamba Nelly Williams mbantu sene Bride of Bliss lero ndese byakabi byerere always from glory to glory. Kumulundi gunondese Irene Idubu. Irene omwana no ndabi abantu abanyumira makeup na ye Irene yanyumide makeup we. Simu chala mweru ne Irene yanyumide makeup we. Makeup we bada bwa smiling. Some people were smiling mu makeup kugamba mirembe jibagwa kuno labanga yenali ngoba. Sagara chiva kolera chijaba sobera kubanga ate mimwaji yange na George sobera nga nchikoze. Okay, Irene yakoze ka makeup kabadde kalunji na kole mviri nga ddala mugole. Irene yabaddewa eri eserere ebintu biri mu iteso biri mu bugwere kwegamba ennimi zeri mu East. Chovola ba mpadde ekitiibwa olufutonye bwenti okuvesterere nze nenzije nengamba kanzije mbibatuseko bulungi nga bwe mbifunye eri otegere ekintu ekyo bakoze ebintu bulijjo tetubiraganga ko wano ku Bride of Bliss kyemmanyi naawe badde tobirabangako oba Irene yabijjawa oba yasoma katabo ki nze simanyi nakumanya ku mulundi guli bwe nali mbalaga ba Netherlands bo batugamba bayina gye bajja concept yaabwe mu movie. Irene yeye ya jijewa kubange eno teri yomu movie. But, baga se cultures ezenja ulo. Aba kobwe baba deba tukakatutandikirao.
baze mu motoka mugana ange nga za amaanyi nga za amaanyi kuba mwakafaananya amafuta okuva e Kampala paka Serere mu motoka eza amaanyi mweno nga mudda omwoza ekonomi etutudde mugwe naani Irene yatulaze nti yekonomi tajiinaako mutawaana at all. Okay, bwe batuuse ku kyalo wennyini nnyini we bagenda okwanjulirwa baabadde babalindiridde nnyo nnyini ddala nga n'oluguudo baalulimye tractor zaali zaayiseemu okulaba ng'abako batuuka bulungi ku venue. Bwe batuuse ku kyalo ekimu baabadde baateeseeyo band negena ng'ekuba okubaaniriza mu kitiibwa kati bwe baabadde batuukira ddala ewaka ate ne bayanirizibwa cultural dance nga bakoledde kugamba bannaffe bali eri abazungu balaba how rich Africa is. Ne bayingira mu kitiibwa ne babatuusa kaguwa ne baba briefing ne basooka babayigirizamu awo ku mazina mpola mpola mazina ki ag'okuzina eri kwegamba obuko buli obwerisibwe buno bwetubadde tumanyidde obw'okubeera nti ate munange tozina ate bannange etuula wamu kakati munange no biri bibadde kukola enjoy mwereere okitegeera ekintu ekyo. Baanyumye nnyo baabuuzizza mu ngeri gy'otalabangako kubanga bano badda babuuza mu ngeri nga ya njawulo bakozesezza engoye zino ze tumanyidde gomasi mishanana bitengi okulaba nga cultures zonna bazirowoozaako. Irene yakozesezza tenti eno eriko bw'oba weesobola mukwano tenti eno wandigyeyunidde kubanga enyumisa ekintu kyo ate n'abantu bababeera comfortable okitegeera. Irene yakozesezza mega tent ennene wansi ne batekawo board neakakwaitiako ke bayalirirako ne walabika bulungi nnyo. Yakozesezza entebe zino ezaakabi eziriko abako kwe baatudde ze tuyita chrome. Yakozesezza chrome wa black ne gold nakozesa ne shivari kwegamba omutindo n'aguwanika bwati nga n'emmeeza za glass. Otegedde ekintu ekyo bwe njogera ebyo gwe amanyi okubala abalamu okimanyi manyi watandise dda okubala abalamu. Ku mulundi guno tekwabaddeko muyimbi n'omu. Irene yagadde yeesigaliza ekintu kye abeere nga shoyi ye naye ng'ennyimba z'abayimbi abo zonna zaabaddeko. Baakozesezza traditional dances no kwabaddeko omuyimbi omu kwabaddeko omuyimbi omu alabika muganda wa Irene. Okay, tekwabaddeko bano simanya ba Spice Diana ba Levixon bani abo bembadde mumanyidde yayagadde shoye abeere nga ye yagyesigaliddemu. Otegedde ekintu ekyo ngenda kusaba tuyingire mu mukolo eri esserere gye nnabadde ate tunyumirwe ngenda kukomawo nkutuuseeko ebyakabi ebirala bye ŋŋenze nnojjolamu naawe by'osobola okwettanira okulaba ng'ekintu kino naawe okiwanika oba ng'okipika nga Irene bwe yakoze. Bako omuntu we gwawana kwaito mulungi nze nange gwe njagala gyali gwe mpaana mu bangi yoyo ayiwiina musaayi gwange sibuba naye saagala mugambako Kandyawe bulija kandesewo mama Ayina Ayina anyamugamba goya malobude nga toli muntu wange Ayina Ayina sembere nundabe mwatu
Coming for you. I'm running. Now we're not understand what was he speaking. We thought he was speaking in tongues. So he was confused. But he said, take me. But he was not telling us the direction. So he got lost. Not really. Finally, he started in the end. The girl is international. I'm falling in. So we understood the situation. Oh. The situation is two devices are paired up. Okay. And that's why we are here. That's fine. Now. And finally, the specimen in question, who was singing the song, and that is our name, is Kasubi Emmanuel. Oh. Yeah. And that's why we are here. Okay. And he's looking forward for the paired item device called the Iron. Yes. I am not yet confirmed, but I want first to let her. You get us that news from her. Eh. Now. Thank God. That's the gate for me. So this is my home. Mm-hmm. And before I allow you to enter to my home. Yes. Can you send a message through somebody there? First message. DJ, give me thank God when I'm done with the Musei. Hey, my spice that. Diana. Give me this message. My son, you run here very fast. Can, Papa? Yes. Oh, no. So bring the number. Now, Papa. Yes. Advance information about our health. Yes. In the team, I have the medical doctors, the clinicians, and personally, I am a superintendent. And I can affirm to you that all these people are COVID-free, but they are loveful. Okay. Yeah, so I give you a medical form report here. Okay, yes. Bring the medical, but we are going to get a report from my own doctor. I hope they are qualified because to give I a report. I don't trust you. Thank okay. you. The number is 105. Okay, let me first put here and I see. All right. Cutting it on the behalf of the family and on the behalf of the Emmanuel Hash. I need you. Yes. So, in the name of the Father, mm-hmm. the Son, mm-hmm. and the Holy Spirit. Amen. Come on, DJ, give me somebody. From the beginning today and to the very end of this new family that's beginning. And for all of us, the witnesses, we partake of your blessing. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you.
a report. Good evening to you all. Good evening, you people. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, lady. You're most welcome here. Mm-hmm. We are so glad to be with you here today. Oh, yeah. Mm-hmm. Oh, my doctor. Oh, what is it? What do I say? When you treated those people, hello, Kola. Did you say discover anything? Hello, Kola. Hello. Actually. What if I say we like all of them? Who the other side? Yeah. Don't you mind? How chair this side? Don't you mind? Don't you mind? Yes, my doctor. Anything that you discovered? Yes, please. As I was checking, yes. I found two patients, but one was so negative. Yes. So I'm done with him. You vaccinated. Yeah, but one more patient, very ill. Hey, my God! Very ill. Hey, what's the problem? The problem? Then I need to do a checkup first. Go. And remember, I don't have transport. To recheck. No, yeah. We have Air Force One. This is a good transport. That's a sample. Kindly, this is a message from Air Force One. You hereby ask to report to the DC meeting. Okay, thank you. Doctor, now. All right. So, thank you so much for the transport. And the results are out. Oh. Yeah, but they are really so scary, but it will end. Okay. Yeah. And so the disease, it was kind of tricky, but it's irinotic. Irinotic. Okay. It's a disease. Can we treat it? Yes, please. You can treat it. We're going to treat it, but I think we shall go more to our laboratory just as we find more medication for her. Okay. For him. And then by the fall, we shall be done with the results. Mm-hmm. The patient will be definitely fine. By four. Yeah. This is, may I introduce you to the doctors? This one works in the US, together with Obama, those days of Obama. Uh-huh. This one works in Sudan. You know that she, new president of Sudan. I know the nursing aide. For her, she works in a Serena hospital, and you can see how she is. Uh-huh. For her, she's the one who is with the Yuki book, you know. Sister Rose, she's the one. And finally, this is the nurse that is working in the Captura hospital. You can see the face only looks Captura. So let allow them first move to the hospital. Ah.
Kole mikolo nga temwetese tesenze sija balaga wano Crest TV omanyizi ne sawa nzenzi fuga sigenda kubalaga nga muleta ebikolokolo nga mbaletere mikolo ejakabi mubeko chemuyiga mubeko chemukoppa nga mundetere mikolo emibi tunulira abana vibe eryeri mu high high olaba nabekyalo bawanise flaga wezi tiwada mziraba bawanise flaga tempura njagala njogere nga bwenkola mbwenti oba namalako naye kangume eno yokka ye show eyabagole mu East Africa eina vibe si yakwewomya si kwewombeka twewombeka obwedda omu emikolo ennaku zino gya vibe okay naffe abagye batuusaako vibe okay omuko Emmanuel oba Emma Emmanuel, birthday zaabwe zibeera zaako Christmas. Okay, mbadde namugamba happy birthday. Emmanuel, wagunza ekintu ky'omukwano n'okipika n'oki ne kibiyimba. Emmanuel yazze ng'ayambadde nga bwe nyambadde n'ateekako akakofiira Abanigeria babwettanidde nnyo ne nga bw'ava Ghana. Abanigeria babukozesa na wano babukozesa those are culture. Siza abayisiraamu za culture okay kofiro obuze babu ambala mu black mu maroon njagala nchidde musibu abannaffe bali bannaddiini it's culture bajambala mu western africa okitegedde ekintu ekyo kati ne balyoka basaako necklace eno nayo eri traditional bajambala
mu Western Africa naye katwalo Uganda tanse naffe ojettanira naye gwe gaya badde ne vibe naye anyway bwosanga vibe nga yeeriwo ne bwoba togiina ne bwoba weeri ewaffe gye nava wesanga nga vibe kote kifuba twabadde tuli awo munnange nga baleese omwana omuwala Irene. Irene yajjidde mu vibe kati mwabadde mulowooza nti agenda kujja obwedda bambuuza kimu no munne Irene yajjidde mu mbeera nga ndala nnyo yajjidde mu vibe eyeeri ewaabwe bazze bamukubira nga jjakulakozati nga nayajira nakwatako ekitiibwa kya gomas teyakiweebudde naye ng'olaba nti azinaako ne Irene wakoze practice y'omukolo gwo Emma yakuwasaako dda akuzeemu buzi kwegamba Irene nkunoonya Irene bino bibuzo bino biddamu nkunoonya Irene abalabi ba Rest TV obabuulire wakola rehearsal Emma yakuwasaamu n'akuddamu kwegamba embaga eno yakubiri Emma yakuzeemu because baba mwanyumiddwa ekintu kyammwe Irene bwe yayingiridde kanso eno kala yo bambi munzikirize enjisome na wano nagiwandise nabagambye enva eri serere okay Irene najira mu bitiibwa bulungi nnyo muka nude ne brown nga jasibiddeko ekitambala nga kya brown nga mulimu ka sequin aka silver najjanga ekintu kye akinyumira ngaakikuba mpolampola n'atuuka bwe yatuse mu tent endulu ne zivuga ndoza n'akasolya katono kaveeko abaana banyumiddwa ekintu kyabwe mukole emikolo ate mugizeeyo keewammwe okitegeera ekintu ekyo mulekeraawo okwanjulira mu hotels Irene osumuludde ebintu bino aha tuba tuli awo ba sisters ne baleeta ebimuli buli lunaku tumanyidde ekimuli kimu oba kya basket oba kya trolley bano bagambye oh no ne baleeta trolley ng'ekoleddwako bulungi n'ebimuli byayo byonna nga bwe mumanyi nga bagiyoyose ne baleeta akalala ak'enjawulo baleese money tower nga sente tekuli bwa lukumi tekuli bwa bbiri omwana yapisa kintu kye waggulu eri 2.5 from glory to glory omutwalo wansi 2 waggulu 5 singa gavana abadde akyaliwo nga yatwongeddeyo sente endala zezandibadde waggulu kwegamba money tower gye bawaddeyo munnange Irene nendabira ddala nga baleka bamumanyi nga bamumanyi mu kwagala akasente aha tuba tukyali awo Irene naddamu n'afuluma ate mu mint green ono ngaali detailed with silver ennaku zino gomasi eyo yeeriko ekitambala ne gomasi bibeera bifaanagana okitegeera biba bifaanagana mwana tunoonyumirwa ekintu munzikirize ate mbatwale mu mukolo neera ngenda kukomawo mbasiibule saagala muveewo mulabi waffe omulungi nkwaniriza ne ku program The Bride of Bliss Thank you.
answers from Emmanuel Kasumi. He has sent us with a few tokens of appreciation. Wow. To Ndugu Irene. Wow. Our mama. Our sister. Now, first, it's the trolley. Trolley has fruits and flowers. Wow. Flowers, it's because we've come to get a flower from this home's garden. We have a few chocolates in there. I really love chocolates. Then we also have fruits. That's a guarantee your daughter will be taken care of always. So yara I don't need kido na polo kebe kanta yara peseno ichebono. Then also, in the special wine, as you know, so in Kampala, it's all about hustling and looking for the money. If you know, he says, when you come back home, stressed, worked up, overworked, and all that, you cannot receive all that glass of wine. To calm your nerves down, and from today, instead, he promises your glass of wine will never run dry. With this bouquet of flowers, unfortunately, it had to be in dollars, but as you all know, once a dollar is folded, it loses its value. Oh, wow. So, however, he put the equivalence to the dollars that I won't mention the amount she wanted to put there. Yes. And this bouquet father symbolizes, we all know Emma and Irene love a good life. This should further push you to work hard and hustle so that your pockets never run. Hallelujah. Hallelujah. Okay. DJ, I'm waiting. Mama, DJ, give it to us. Oh, marching for Emma, marching it in. Holy today, Emma, but it takes it, Oh, Emma, what it is, the city in the summer. Give me Mr. Hands up, because I have seen.
Thank you.
counting my blessings. Problems no envy. Dick King Music. Oh, wait, patenda no lichari ae. Jagala kusasanya, got my money, keep the balance. Little sinins every day, eh, my party, my holiday. Blessings them follow me, dede, my God, my everyday. Esa landi rodi na zijeko, echimwe chekumi na chijeko. Esa kameza na zijeko, sina bimanja. Enjoy your blessings. Problems no ending. Oh, oh. Me, I enjoy my blessings. Problems no ending. Oh, oh. Warero, mukama byankore dengenda byatula. Warero, sinza kusirika ngenda byogera. Onange mumpesi peso, warero siri natsi tra. Papa. This is a report. AG is sorry to know. For all yala my topolo unungo. Imamore ni peru nisaidia ki mstyo ene po. To onya akiro tendeke. Thank you for bringing me up. There is no greatest thing we can ever give you above the word of God. Ego kedo kile nukanga. Her and the husband. Tendeking is a polite yala kose. Is God who is great in their lives. Eko ni Bible ni lo. Daddy, this is your Bible. Ejata rekoni kiyo. And it has your name. Amen. Somebody say amen. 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 Hey, I love it. Irene, comma, please be my wife. Hallelujah. I love you. I give them their microphone. Maybe she needs to answer. Ay, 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 ay. It's so beautiful. It's so beautiful. Very beautiful. Amen. Thank you very much. Hello, DJ Polina. Irene nsasura kuba magumba gavudde no yona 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 ganno mandi mu eyarama yarama noy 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 Irene nkwise mirundi emeka Irene ne Emma mbayise mirundi emeka mu reporting ku office za Bridal Bliss wano ku Fido Dido muddemu musasule bino bye mwasasudde tebimala munjagala muddemu musasule badia mudiyo musasule kubanga kino chemu nkoze amagumba gona gannume eno kigamba shoyo nanji ziniddemu buzinizi kadodina Irene akoze chintu echenjawulo chemu baddemu laba mu filimu abalaba ebi Nigeria bannafate mwe mukiganyuddwa mu nnyo bino senga byaje nagamba batata bamama ono ye mwami gwange kulwa Irene no semwa. This time Irene akoze kali banaffe aba Nigeria ke bakola natambula agenda akolerako wat
but watosa waliri nafika mina na nyuako na wanomwami na nyuako nze mbaletera mukope kati wiki eja weekend ezija bie muba mukola bine byasenga kirabika mutupangisiriza basenga bwoba toina senga kolanga Irene tujja kuyitawo Irene na watatawe Bible Irene ne Emma bawade tata wa tata Bible ne suti tubade tuli awo Irene okukoma wo mu cake ne engagement Irene ajidde dala mu Nigeria ne Irene walaba nye bi Nigeria tukirize ajidde mu bi Nigeria banange nga Irene akola because at nga achrapinze bulungi nnyo ekyokumutwe na yengo nyumye nyo Irene abalaba malaga sula ko ne babipininga pininga naye mwana ochikubye Irene awonno unlike other cultures hey Irene yebinabo bi ebimwa bibadde munga abiwa abazadde batesezza no mwana agendo mutwala mwana mlenzi ne babigaba wamu naye Irene bwabadde ate tubaitroza biwedde Irene wajidde atemu kabo kamwala kabo kamwala nga ayambadde gold ne ka cream kadate cream nanyirira mwe mulabye mutya sisobola kusukawo mundekenzire ku lwentebe gyensula eri ku kigende wa queen kubanga Irene mazeke byongula ama joint season nazinuma obedonzi nyisiza amazina geri ewamwe but I want to say thank you to Kushona designers for making me look smart like I am this I'm sure I'm very smart thank you Kushona mbatumide ko nyo aboku na Mirembe Road abagala okwambala obulungi bwe mti enamba yesimu eliyao WhatsApp or call tukuyambe kuchakushona baina gowns baina gomasis ezaba gole ezaba chara ezaba tenants ezaba buza baina masuti agemba gaga office genda yo kukushona ateba kuyambe njagalo kwebaza nyo Ali Media this time around ye chikutemu na kwataganira wamu ne Regan Irakoze thank you so much my brother for always being there for me Regan Irakoze, I salute you. Ntumide nyo family ya Regan iyo na kumulundi. Guno manji bambi ba cameraman. Nabo baina jebaba zara. Baina families nabo. Ntumide nyo Regan jeba kuzala ne Joe Sabira. Waliku Life Church. Engoma zaba ntuozukuba nozi yuza. Tukutumide ko nyo. Buligwe akungani na ku Life Church. Siso wala kusukao. Njaka lukuleka ate. Banange bakole. Tugena mkaleb moment. Kadachika katono nyao, after that break, tugene mkaleb moment, tunyumire chintu, unze nogwe mula ba wanenu. Siso wala kusukao, Jojo Sina, Sylvia Cheyagalile, producer Loretta, Pastor Isaac, Chove Chiwewes, Pastor Seville, Nalabamba Malayo, Asante sana Bwana. Asante sana Mungu. Brian B. Asante sana. Wanike mikono sinzi. Hey Agi. Chiche chikulese wanenu spride oblisemu. Na yola haba wenyamba de. Onyiride chichovao. Kusande no nakatonya mvaserere kati. Kulike serere kati. Mvaserere. Eri mu East. Otulete chiku Uganda. Sande. Kusande ndese Irene Idubu. Program The Bride of Bliss.
Munonga matukutusi zako, emikolo ezo kwanjura sako, nembaga.